amanya Pastor Hilda nsabira mu kifo kino. Nasula nina yanjagala yali tasaanira, nali neekubagiza n'ennyumba mu nze ng'ensi yankwata. Luli nali nina ebibuuzo asirina biddamu, nayombanga n'ennuma omutima awatali nsonga, nakookana awatali annyamba obutamanya kibi. Mukama njagadde nnyo okwagala okwannamaddala, anjagadde awatali kibuuzo kuba amanyi bwendi. Kale ne bwe mbula yasalawo annoonya olw'ekisa kiye. Naye Mukama okwagala ng'okwo kwakaloonya kumponya tamunnange, kwagala ng'okwo nywezesa nange kwasumulula omukwano, kwagala ng'okwo unnyambye nange kumponya nywezesa ebigere byange nange kwe kwasumulula. Yinza okundaba naye kwagala kwa Mukama kwe kunywezesa. Yayagala yawaayo omwana najja tufiirire, bwe twali twabula yalina obuyinza naye yatusazira. Yaba yatuza na lukiiko yandisazeewo nazikiriza enseeno, yakkiriza na mwana omwana we Yesu nakatusasire. Laba bwaleka ebitiibwa atuyamba watali mpeera. Mukama njagadde nnyo kwagala okwannamaddala, anjagadde awatali kibuuzo kuba amanyi bwendi. Kale ne bwe mbula yasalawo annoonye olw'ekisa kiye. Taata kwagala ng'okwo sebonya kumponya nayo munnange, kwagala ng'okwo kwansumulula nange kwe kwansumulula omukwano se, kwagala ng'okwo Katonda w'omutima gwange kumponya, kwagala ng'okwo kwagala nange kwe kwansumulula. Okwagala kizudde kigambo kitono nnyo kyokka nga kinene. Katonda bwe yakiraba n'atuwa etteeka ffenna twagalane, naye omuntu okwagala akwagala alina kyanoonya. Buli bwakugamba nkwagadde bwakifuna tenakusuula, omulala kwagala alina okubuuliriza bwakuzuula n'akwekuba. Naye nze Mukama njagadde nnyo kwagala okwannamaddala, anjagadde awatali kibuuzo kuba amanyi bwendi. Kale ne bwe mbula yasalawo annoonye olw'ekisa kiye. Mukama kwagala ng'okwo kumponya, taata kwagala ng'okwo nange kwe kwansumulula, nange sebo kwagala ng'okwo kumponya, mponyeza omutima gwange, kwagala ng'okwo nange kwe kwansumulula. Oyagala Katonda byonna ebirumba bibanga bisusunku, embeera y'ensi eno erina okunyeenya naye manya nti waali. Omuliro mungi abaawo nakuwa amaanyi n'oyitawo, yawaayo amawanga ku lulwo Kushi ne Seba ne Misiri. Yeerayiridde tajja kukuleka okutuusa lw'oliwangula. Naye Mukama munnange weebale, ndowooza kukwagala nempulira essuubi, onjagadde osinga n'abantu bange. Sebo taata buli mbeera wuli sebo, kwagala nange kwe kwansumulula. Sebo neyanzisa okwagala, kwagala kutalina kibuuzo, bwe wanjagala tewalina gw'onoonya. Wanonya mutima gwange walina obuyinza.
omwana nange. Haleluya.